kati kyenkugamba leero va mu bubi jangu odde eri Mukama. Komawo eri Mukama. Mukama akulokola, Mukama akwagala nga bw'oli, Mukama asonyiwa, Mukama yajjirira ggwe, yakutegeera, yakumanya nga tonnaba na kutondebwa, tobeereeyo kwesalira musango. Jangu eri Mukama, komawo yadde wali ng'obivuddeko, naye komawo eri Mukama. Olunaku luno olwaleero Mukama akwagala nga bw'oli, jangu gy'ali akunaaza. Ebibi byo ne bwe binaaba nga bitwakadde, ye Katonda akutukuza n'abitukuza ng'omuzira. N'olunaku olwaleero gamba nti ayi Mukama, olunaku olwaleero nze mpulidde ebigambo byo, mpulidde ekigambo kyo kinkomyawo gy'oli Mukama. Mbadde nga nina okweraliikirira naye wagambye nti omanye ebirowoozo byange bwe bibeera nga biri wala. Mbadde ntidde naye Mukama omanyi, wammanya nga sinaba na kuzaalibwa. N'olwekyo Mukama nzize gy'oli, byonna bye mbadde ndowooza okukola eri abantu abalala, obubi bwe mbadde ndowooza okukola bannange nga neeraliikirira, naye ne Yesu aŋŋambye nti ye wa mirembe, ye wa ssanyu, ye wa buwombeefu. Mukama mpa obuwombeefu mu nze, ntambulire mu mirembe, nsobole okufuna ekiwummulo mu nze. Olunaku olwaleero nkukkiriza, nkusembeza era nkwatula nti gwe mulokozi wange. Beera omulokozi wange leero, era Mukama nfuuse ekitonde ekijja olwaleero. Bayibuli egambye mu Bakolinsi ekyokubiri 5:17 ti kale omuntu yenna bw'akkiriza Yesu n'amusembeza n'amwatula, ofuuka kitonde kijja, ebyeddanga biweddewo, labanga bifuuse bijja. Mukama olwaleero weebala okunnyamba, weebala okuteeka awala abakozi b'obubi. Mukama onsembereza abo abangattako value, kubanga bakwogera bubi bo n'abalabe bo balayira bwereere erinnya lyo. Mu linnya erya Yesu Mukama nkwebaza, onkebere Katonda, omanye omutima gwange, onkebere emmeeme n'ebirowoozo byange, olabe ng'ekkubo lyonna ery'obubi liri mu nze Mukama, lyonna ery'obubi litwale, era onkulembere mu kkubo eritakoma. Mukama Katonda wange nsaba n'ekibiina kino mu linnya erya Yesu. Taata, mu linnya erya Yesu, leka abantu bo bakutegeere, leka tukutegeere Mukama, tukumanye. Leka Mukama twewombeeke wansi w'omukono gwo. Mukama nzize mu maaso go, leka Mukama neyongera okutegeera, neyongera okumanya. Naawe omukyala gamba nti Mukama wantegeera, wammanya. Naawe omwami gamba nti wantegeera, wammanya. Nange olunaku olwaleero Mukama njagala okubeera Mukama Katonda wange nga njatula, nga ŋŋamba nti Mukama wantegeera, wammanya, era Mukama nange nkukkiriza olunaku olwaleero